Nkukulisayo nnyo munnange gwe abadde atwekuumiddeko we tuvaawo Fred ngattaanya ensonga n'omwami Ssekimpi owa Uganda Tailors Association emboozi ndowooza ogiwulidde era ndowooza kansuubire nti olina ky'ofunyeemu mu mboozi eyo. Program Uganda Tukole tukyagendera ddala maaso n'okuweereza era nga Monica Nabyonga nze ndiwo okugikuweereza olunaku olwaleero. Kati nno olunaku mu kadde kano tuba tugenda okutunuulira ebyo ebifa mu butale obw'enjawulo. Era nga omulabi wange wa Smart 24 TV njagala bwagazi kugamba nti gwe abadde agamba nti abaana bananya obuugi eyo nno enjogera enaatera ndowooza wetwogerera okudiba kubanga olunaku olwajja owe bwazibidde nga kiro eyakawunga eri ku 2008 naye olunaku olwaliro bugenze okukyanga akawunga keeyongeddemu nnusu bibiri biramba ate nga nno wano njogera ku oyo omuntu atusuubuza oba atunda mu bungi. Kati ekitegeeza nti bwabanga asuubuza agenda kaguliza ku 13 eza Uganda gwe nno munnange ali gy'oli manya nti kana agenda okutuukako eyo nga kalinga mu 2022 ate awamu ne 2023 nsuubira nti awe kayinza okutambulira mu bitundu ebimu naye nga bwe nzize nkugamba nti oluusi n'ebbeeyi gye batugulizaako ebintu ebyo yonna gye tubeera kisinziira wa omuntu oyo aba abitunda gy'aba abijje kale n'olwekyo omuntu bw'obanga oli gy'oli eyo yonna ne bakugamba nti akawunga kali gula 2023 togamba nti baagadde bwagazi kubba kubanga nkutegeeza butegeeza nti gye bakasuubula oba gye bakajja ssaawa eno kali ku 13 eza Uganda ate nga gwo omuceere bwe bugenze okukya olunaku olwaleero nga omuceere ogusookerwako gwoyinza okuyita super grade 1 nga agula 13 eza Uganda grade 2 ali ku nnusu 13 ate nga grade 3 agula 13 eza Uganda omuceere nno omulala gwa kaiso ogwo gwo ku bbeeyi ey'okusuubuza bajja kuguliza ku 2008 naye nga guno omuceere guba gwa kulonda naye nga guli gwensasa okugambako ogwa grade 1 ogugula 13 ogwo gwo teesi mu ntamu n'ofumbirawo tegwetaaga yadde okulonda ate nga byo ebijanjaalo we bukeredde olunaku olwaleero nga kiro eri ku 13 eno nno njogera ku bbeeyi yonna njogera eyo gye batusuubuliza nga bigula 13 eza Uganda ekitegeeza nti agenda okutuukako eyo gy'oli nga biri ku 2022 ate n'okusinziira ku bijanjaalo kikala ki byoyagala kubanga bino binjogerako ebigula 13 ku bbeeyi by'ebijanjaalo ate nga byo ebijanjaalo ebya yero bigula 13 ku bbeeyi ey'obusuubuzi ekitegeeza nti agwe agula akamwa kamu eyo gy'oli ku maduuka ag'enjawulo ojja bigulira ku 13 ate ng'ebya nambaale osobola okubifuna 2022 kisinziira wa w'oba oguze kubanga njagala okutegeeza omulabi wange wa Smart 24 eno ebbeeyi tebayankalakalira kubanga ekintu nga bw'okiguze ku makya oyinza obisuubula ku 13 naye ogenda okuddayo ku ssaawa ez'akawungeezi ssaawa nga 10 ng'obyetaaga ne babikuweera ku 13 nnusu ezo ebibi oyinza okuziraba ng'entono naye ezo ssente ziba nnyingi nnyo ku musuubuzi kubanga bw'ogenda ng'ogattamu nga buli kiro bagyongeddeko nnusu 2 bwe mbanga mbadde wakusuubula kiro 5 omulabi wange nkusaba ogattegatemu awo olabe nnusu zino 2 ziba zenkanawa ku nnusu ezo 5 kale n'olwekyo eyo n'ebbeeyi ey'enjawulo ey'ebintu nga ebigula ate nga bwo obuugi obwa soya ssaawa eno wetwogerera kiro eri ku 2008 ng'era eno ebbeeyi nayo yakusuubuza ekitegeeza nti gwe agenda okugula kamukamu eyo mu maduuka ag'enjawulo mu bitundu gye muli ojja gifuna ku 13 eza Uganda awamu n'essatu ebibiri kisinziira na kitundu kimu oli bw'oba ng'oli Gayaza suubira ku 13 ate nga bw'oba ng'oli wano okumpimpi n'ekibuga ng'abagenda obugula mu katale akowino 13 kiro ojja kuba osobola okugifuna eyo nno yebbeeyi y'ebintu ebimu byenjagadde okutuusaako olunaku olwaleero weegeraageranye naawe olabe wa Uganda wetuuse nkugambye wali mu ntandikwa nti enjogera egamba nti leero abaana banaasuulira obuugi eyo nno enjogera ssaawa yonna twandiginaabya kubanga akawunga akabadde kamanyiddwa okubeera nnyo ku layisi ssaawa eno wetwogerera tekakyagulikako twagala tunuulire emirimu egy'enjawulo bwe gitambula mu ggwanga Uganda era nga n'olunaku olwaleero tuli ku katale ak'oku Kaleerwe twagala okwogeramu n'omwami wayiswango ono ne chairman wa katale
ako Kaleerwe akaitwa Freedom Market. Njagala okutegeeza omulabi wange nti akatale ako Kaleerwe gwe ayita ku kubo oyinza okulowooza nti kali akatale kamu naye si we kiri. Buli obutale obusukka mu 15 bagenda babwawulamu ebitundu ebyenjawulo. Waliwo akayitibwa biva muntu uyo, waliwo akayitibwa akahajat muluya, ate nga bwonna nga bw'obuulira bwe mbwogerako bwonna buyina obukulembeze bwanjawulo, bwonna buyina ebisoomoozebwa byanjawulo. Kale njagala tufune omwami Waiswa Saidi watubuulire embeera y'akatale aka Freedom Market ku ludda lwa Kaleerwe, embeera gye kali mu kusoomoozebwa ki kwe basanga, yo waayo we bakolera wo beenyumirizawo oba nedda ki kye bandisabye gavumenti ebayambe. Ffe twabagamba nti wano ku Smart 24 TV tumanya ekizibu ate era ne tunoonya n'engeri gye tuyinza okukigonjoolamu. Kale kamukuwe. Katale tulina abantu ba mirundi esatu. Tulina abakolera mu Freedom. Sawuni. Tulina abasuubuzi ba Freedom. Tulina abaleetamu emirimu. Kati kizibu nnyo okugamba nti akatale kalimu abantu 10, kalimu abantu 9, kalimu abantu bwe bati, kubanga mulimu akoleramu nga si musuubuzi wa Freedom, yaleese okugeza. Aleesemu ennyaanya olwaleero wasanze akatale. Naleta boxi ze nakola ki? Enkya ajja kubeera na teete. Enkya abeere awalala mwawino oyo akolera mu Freedom. Kati ate eriyo abasuubuzi abalinamu ebiboxi ebyo, emidaala, abo be basuubuzi ba Freedom. Abo tuyinza okuba tuwezaamu abantu abawera 7 nga bakoleramu. Kati eriyo ate abatembeyi naleetamu ebintu bye. Najja naga nti njaze wano ebintu ngatto biki biki naatunda naakola ki? N'osanga akatale ku makya lusinga kali bize nnyo naye nga ku saawa 6 kati saawa eno ndowooza tolabamu bantu. Kalinga akatabeeramu ki? Naye nga lusi ku makya babeeramu. Kati n'ekyo nakyo abasuubuzi balimu ebiti. Abateekwa kukoleramu, abasuubuzi baamu, abatambula obutambuzi. Kuba kati saawa eno naawe lwakuba nti oli munnamawuli naye bw'oba ozaawugula okulaba wo ekintu ky'oba ofuusa akolera mu Freedom. Biva mu bitundu bingi mu ggwanga lyonna. Kuba kati wano ebinyeebwa tubirya wano naye okusinga biva ggulu. Tudde ku matooke gava mu West Mbalala waawo okweyongera eyo. Biringanya ye wawano kumpi Singo, Bugerera, biwe bityo. Kati ebintu biva mu ggwanga lyonna. Sijja kugamba nti naye buli tribe buli region yalina kyebeesingako okukola ki? Okukola. Ate ne byonna tubyagala mu Kampala. Kuzi b'entwala ebisingo basoomooza. Sente za gavumenti tezituukikako. Ate nga tuziranga nnyo mugende muzeewole. Naye tezikola ki? Tezituukikako. Kinandibadde mpa amagezi gavumenti enoonye bakyamanizi b'obutale. Bakyamanizi b'obutale kati nga nze ekitegeera gavumenti ekwate miliyoni 10 ezimpe mu lujjudde lw'abasuubuzi. Bwekwata miliyoni 10 n'ezimpa omusuubuzi oli ng'ategeere baziwadde kyamaani. Omusuubuzi oli ng'ategeeza n'ekyamaanyi. Kati ffe tutuule n'olukiiko lw'akatale tumanye nti ono Saidi asobola osuubula ssente 10,000, ono asobola 5, ono asobola 2, oli asobola bw'ati. Naye gavumenti nayo yaddemba okuteekawo procedure zaayo. Ssente zeesindika tezituuka nga bwezisindise olw'ebizibu ebibeera mu makubo awo. Naye wano gavumenti ejja kuva eri directi egambye nti tugenda bakyamaani w'akatale kukola accountability. N'abantu benziwadde kuba naye eyinza okutya ndi nyinza oziwa ab'oluganda ejje wano eyite omu ku omu kyamaani yakuwa 5,000 nti ye oziiza otya nti bwe nti gundi yakuwa mmeka nti ekikakadde bakola accountability yaabwe. Okwo kwe kuyamba omuntu wa wansi kuba nze mumanyi naye gavumenti
temumanyi n'abazze be basindise okugaba ssente tebabamanyi abantu bano olaba balina ebizibu bingi balina bamanerenda babakuba penalty buli nkya neggulo ssente ne babanga ze bayiwoze ate tebazifunyeemu ekyo kyonna kyebumaganya gavumenti kuba tebakola ki tebafuna kati ebikwatagana n'ensimbi ffe bakyamaanizi b'obutale tuba tumanyi abantu abo era eriyo oluusi baluwa zijja wano nga baba banja n'omugaa aleeta ebbaluwa eyakuweebwa ogenda okulaba ebbaluwa eyamuweebwa nga si yakatale nga yakyamaani oba wakyalo naye yayiiya ebyo byafuna essente kuba bw'anajjayo ekyamaani ajja mugamba enkozesaayo si nnungi ssente olaba n'ennusu olukumi olw'omusolo nalwo weetooloola osabye 50,000 osobola 2 tuba tubimanyi naye oli awulira nti oyo musuubuzi wa freedom n'amuwa ssente ng'oluusi tasobola kukola ki kuzikozesa nga bw'obiwulidde n'ebyo bye bifa ku Kaleerwe ndoza chairman omuwulidde ensonga engeri gy'azitanyamu nga ensonga esingira ddala okuluma ab'obutale ab'enjawulo nno si ba Kaleerwe bokka nti ssente eza gavumenti ebiseera ebisinga tezibatuukako oluusi bwe ziba zibatuuseeko zigenda okutuukayo nga mu butuufu batuusa busammambiro oba nga batuusa bukunkumuka eri abo be batwala n'olwekyo ndowooza abakwatibwako ensonga eyo ndowooza bajja kitunulamu balabe engeri gye bayinza okuyambamu abantu abo Program Uganda tukole tukyagendera ddala maaso n'okuweereza ebifa mu butale obw'enjawulo wabula mu kadde kano nsaba mpumulemu naye nga nkomawo tovaawo.